abamu kubabadde mu kuziika omugenzi Master Parrot kwe kwabadde munnamateeka eyaliko omuyimbi eyayimba ne Master Parrot kw'ossa ne Bobi Wine amanyikibwa nga Elias Luyimbazi Nalukoola. Mu kwogera kwa Nalukoola yavuddeyo n'atabukira abakulembeze b'abayimbi kw'ossa n'abayimbi. Njagala owulirize ebigambo bya Nalukoola bye yayogedde ng'atunudde mu maaso ga Eddie Kenzo Edirisa Musuuza bwe babadde mu kuziika kwa Master Parrot. Naye leero mbasaba kunkwata mpola mpola. Omanyi abantu balina engeri bawuliriza kasoobo ne balowooza nti nembegere. Maama Nalongo, abantu b'ennyumba ewava muganda wange gwe tuwerekera olwaleero, abakulembeze bange abali wano ku mitendera egy'enjawulo, bannabitone, bassebo ne bannyabo, mbalamusizaako nnyo. Ndi munakuwavu, naye ng'ekireetera obunakuwavu bwange okuba obwa waggulu, saasobola kufuna mukisa kusisinkana Master Parrot nga mmaze okufuna ccepe y'obwemupi. Nze naye ne Mr. Bobi Wine nga tukyali bato. Nze nalemererwa okusoma nga bo bakyasoma. Bwe twabanga ku Texas pub awo akawungeezi, nze nga nva mu paaka empya okukola nenzija ne mbasisinkana ne tukuba omuziki. Baalina akayimba nga bakayita Hot Guys in Town. Olunaku olumu najja nange ne nkubamu nga ndi nabo ggwe. Naye bakyali abo tebaategeera akalungo kange ke kali kagenda okuleetera akayimba ako okuba akawaggulu ennyo, naye tetwakalikodinga bassebo ne bannyabo. Naye njagala okubagamba obulamu bw'ensi eno. Obulamu bw'ensi eno olina gwe watandika naye mu kusoma, olumu n'alemererwa oba mu P3, olina gwe watandika naye okuyimba n'abaako walemererwa, omulala nawe nga wayimba naye n'akita n'adda awalala. Naye nti neebaza ku bannabitone tebata munnaabwe. Buli lwenkomawo eri bannabitone era basigala bagamba oyo Nalukoola muyimbi. Ne bw'obanga olemererwa okugoberera kinoovaako naye nga wagezaako n'oyimba, basigala bakuwembejja nga bagamba ono muki muyimbi, kuba bakimanyi essaawa yonna olina ekyo ekiri mu mutwe gwe ekitokota ekisobola okuvaamu n'okuuka naggwano bassebo ne bannyabo. Bunno gwe wali obaddeko naye tomuta, ne mu kiseera awo we wamuteera bw'oba osobola okusigala ng'omuwa amaanyi okumala akuuka ow'amaanyi ennyo naggwano. Nze nali nabo ne nnemererwa okutambuza omu ne tusisinkana ng'ate nabayo bwe nfunye bicepe by'obwa puliida. Era Bobi Wine oyo olumu bwe mpulira nga mumwogerera Mr. Bobi Wine mbeewuunya. Kubanze gw'olaba yampita nga nsoma n'antwala ku Spectrum wali ne tulya ekimere ng'akomyewo omukwano gwaffe. Kati olaba nze yali avudde mu industry ate olwo abaasigala mu industry bassebo ne bannyabo. Master Parrot oyo Nalongo yenza omu kwabo abawangalanga n'omwana wo nga tuli bulenzi buto. Naye bassebo ne bannyabo abamu ku boogezi aboogedde wano boogedde ku famire ento gy'alesse. Njagala mbeereko ekintu kyenkola nga si kinene, wabula nga njagala okukiraga ng'akabonero nti abantu boogedde ku famire ento ng'akabonero akalaga nti ffenna tusaanye tukole ki? Tuteekemu ku lw'okusoma kwaki kw'abaana abo. Akasembayo
bana njagala ekyo njagala buli yenna abaawaddeyo tuwe maama omanyi bagamba nti bamulekwa bakkuta mulumbe mu kuziika bwe tumala okugenda nga tubeerabira tubirirwa yategeera nti ajja kutumbula kye bayita dance hall era yenga bw'akuba bw'akulumya n'akuba omuliro owulira omuliro nga gwaka naawe munnabitone noonya akantu ako akasobola okugjayo ensonga yeekuli mu mutwe naye nsaba kwongerako kano nga boolaba ensi bw'etambula omukwano muguyimbye ensi ebategedde mumanyi omukwano bannabitone muyimbeeyo akantu akakyusa ensi mu ngeri esukka ku ekyo temulaba amaziga Honorable Nabulukola ayogerako eri abayimbi abagambye nti bayimbye omukwano kyekiseera bayimbe ku bigasa ku ggwanga temulaba nga abalina obuyinza babukozesa bubi abantu omayumba gaabwe bagamenya abalamuzi tebakyawa bwenkanya ate nga tebaasoma okukola basebo ne bannyabo naye gwe munnabitone olina ekigambo ekizitowa okusinga ekyanalukoola kuba nalukoola kusinga ate ettutumu ng'ekito akakaleetera ensi okuba ennungi wakiri yimba ku butonde bw'ensi yimba ku ddembe ly'abaana abato yimba ku fugabbi mwe yakulira era mwe yatandikira ebyokuyimba atuleetera Master Parrot oba gwe twayita Faayo taliiwo wano Kyagulanyi Robert Ssentamu era Mick Wine abadde anzijukiza wano nozana nammwe kye mugamba nti Pulezidenti omulonde omugenzi Sifaayo yakwatagana ne Kyagulanyi Robert Ssentamu Pulezidenti mu mwaka gwa 1995 nga basoma ekitante fe abasinga tutandika okumanya Sifaayo nga batandise okuyimba naye baba bali mu haya HSC nga tenze ndi Makerere nga nange ntandisa akabiina ke bayita Dimension 2000 tuyimba n'abayimbi abalala nga bafebe Nasolo n'abafaananako bwe batyo kati ffe baali baatugana okuyimba awaka nga tunamala kusoma ng'osooka kugenda ku university kati Sifaayo omugenzi ffe twayimbanga buli wakusatu paka ku budde nga ssaawa 10 nga Sifaayo ne Kyagulanyi Robert Ssentamu batufumbira caayi kati bwe twamalanga okuyimba nabo ne bakwata akazindaalo